Program ya Omudaala tukomyewo nate n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tuli ku nsonga yaba emizindaalo n'etteeka eribafuga ani asibye etteeka Basoga Nsadu yaleka aliwadde okutambula n'abakooba yabaddewo n'abalagira bamuyambeko era buli mbagukola Minister Dako Joyce Ssebuggwawo goyina enkata kyeki n'agaana ab'emizindaalo kukola kiki ekiremeseza ensonga eno ha chairman gwe ensonga kyeremeseza nesigala nga baba wa ab'emizindaalo ng'ate abantu basigala bawamba olusi poliisi ogirange erwana nago oba muteekako enteekateeka etagira nga mwogedde ntono naye nga gavumenti mwine kiki ekireeta obuzibu kalididdawa neyanza nyuma misiraje ekisooka kizibu nnyo okufuga omuntu atalina tteeka dambulu kufunga likwata ku ye nga bw'olaba wano olwaliro nti bakutte abantu emirundi mingi aidan disorder baali nga bayola bangi nga bikaseera poliisi ejjula paka president yakola ati lwe yagamba etteeka ndiweze erya aidan disorder kati olwaliro naffe ab'emizindaalo batukwatira mu mbeera eyo eya aidan disorder lwaki nenga tetuli aido ekyamazima tulina ebyokukola era tuweereza ki eggwanga mwamisiraje ekikwasa ennaku nga gavumenti etulagira oba nga etusaba okulaba nti tugikolera omulimu guno ku bwereere ogw'okubiriza abantu okunaaba mu ngalo ogenda ku UCC awo wansi wano kubanga eri kumpi ne wano ne Bukedde n'otuuka mu sitoo wange ejjudde emizindaalo gyaffe ejjudde emizindaalo gyaffe naye ng'ekyamazima tuteekamu kasente ka kinaku okusobola okulaba ng'abantu babeerawo tubeegayidde emirundi mingi ate ngenda kwebazaamu kwe katono emabega mwami mutabaazi yali musajja muwuliriza tusaba ne maama aliwo munnange tuyambe otuwulirize tukwegayiridde maama ekyamazima tetuli bamenyi b'amateeka n'etteeka eritulambika terikola ki teririiwo ekyokubiri UCC olwaleero efuna omuntu omu n'akompleininga ku muzindaalo ye olw'okuba amanyi ku UCC n'atwalayo ebbaluwa aba UCC ne batatutwala buvunaanyizibwa nti abantu bano balina ekibiina ekibagatta katukubire ku ssente waabwe tumugambe ti memba wo owegindi ayina ensobi tugendeyo ensobi eyo tugikole ki tugitereze twagala UCC kanzijeko ne masiki bandaye bulungi maaso bakama banga aba UCC mbasaba nze walusimbiisima abadde nammwe okuva mu mwaka gwa 2001 tewali ali mu ofiisi ya UCC awo atamanyi mbasaba mbakama bange mutuyambe bwogendayo bajuliza ki bule bagenda bakujuliza paalamenti nesisubira nti paalamenti ejja kuyisa etteeka eritalina bago lyalyo kisoboka wateekwa okubaawo etteeka gye riva aba UCC bakkirize tutuule nabo mwamisiraje ekinkwasa ennaku ekirala bwe twali tugenda mu byobufuzi UCC yatuwandiikira officially okumanya nga batumanyi nti weetuli baatuwandiikira ebbaluwa ne bajja addressing eri Uganda Community Public Addressing System Council WCOPAS abalina offices e Namasuba mu Mpala zone opposite Freedom City wewali headquarters zaffe ne batuwandiikira ne batuyita ne batukyaza ne tutuula mu lukiiko nabo nga tuteekateeka kampeyini zigenda kutambula zitya bwe tubanga tebatumanyi esaawa eyo essimu namba zaffe baategeera tutya batya nti ffe tuli mizindaalo tusaba abantu bano ekyamazima bakwatibwetemuli mumateeka lwaki mu kiseera kiri wootwagalira tuba mu mateeka nga bwe tumala okukola omulimu gwe tetuba mu mateeka mwami siraje olwaleero bw'obanga oli mulungi okubiriza pulogulaamu yaffe eno oli mulungi kakati ate onoogenda mu kyenkya olwontandika okuvuma olwofuuse mubi njagala tukkiriziganye nti bw'obanga mwami siraje mukubiriza mulungi wa pulogulaamu ne bw'aba agenze mu kyenkya akkiriza nti mukubiriza muki mulungi tomuvumirayo olwaleero UCC etuyambe maama Joyce Ssebuggwawo ow'ekitiibwa emizindaalo gye nasooka okugula mu katale naakulabye sente gwe wazimpa ekyemazima maama Joyce Ssebuggwawo yali kansala eyali akiika ku KCCA kubanga yayitamu ku mulembe gwa Haji Nassa Ntege Ssebaggala
yali kansala mu KCCA nampe emizindaalo egyo nembeera najo era omulimu tugukoledde eddala buki ne gugaziwa ne gugenda nga gugaziwa nga gugaziwa nsaba otuyambe era tujja mu ofiisi yo maama otuyambe ensonga eno tukwatagane n'aba UCC olwaleero tebayinza kugamba nti bajja tulowoozaako okuba ebiseera ebisinga bamisira gye batugamba mugyeko emizindaalo mugiteeke wansi baakitugamba emabegako awo amazima emizindaalo gyonna netugiteeka wansi bwe twamala ogiteeka wansi obuzibu buvaawa tugamba ekintu kimu temuli mu mateeka naye njagala naffe kampeeni zitukamba mu mateeka covid kati waali tuli mu mateeka naye etteeka eryani yaliyisizza tukiriziganye munno mukabi anti munno mukabi abeere munno ddala so si munno musanyu nga ate kati ye gwe wobeera mukabi ng'aba munno ate nga kisanyu werituuka taba ki taba munno so embeera yonna tugiguminkiriza era tuli beeteefuteefu okuguminkiriza embeera yonna era nga njagala okuva ku nsonga eyo mwami siraji olwaleero nga muganda wange ono bwabadde ayogera tivi tuziraba nnyo naye ate abantu bawaayo obudde bawateekayo nnyo amatu mangi nnyo ate ku ki ku muzindaalo guno lwaki kyekibeerera ddala ku kyalo okimanyi mwami siraji nti ku kyalo kuliko atalina simu nga talina simu talina rediyo talina tivi wabula alinda ekiva ku ki era effe tuziyita emizindaalo nammwe abali eno waggulu mu kyalo baga ti ku rediyo yaffe ku muzindaalo omuzindaalo bakulagirira gi negitunda sidi bwoga nti ku muzindaalo naye oga ti ku rediyo yaffe ey'ekyalo bakuga ti ayitaawo bw'oweetaawo otuutuusa nekyo rediyo zaffe abantu mwami siraji gye bazaagala era ze oko soko mpeerwa rediyo gyokolera rediyo kiti wa rediyo kiti onjagala kumanya obuzibu buvaawa obwakwasa rediyo yo omuzindaalo gusitoko rediyo yo neyanziza mukama wange ensonga esinga ddala obukulu nti olw'ensonga tebatuwadde etteeka litufuga buli ajja akugamba osasula layisensi nti ne bwabanga alina kyayagala okukola ajjuliza ekyo kubanga tetulina tteeka likola ki kambe abaagala okulangira obwereere naye akkangamu katono n'alanga kati oli akola kyonna ekisoboka kubanga tolina kikufuga singa oba olina ekikufuga nti asasula layisensi teri muntu ayinza kujja n'akulumba natukako ne ngamba kankole nga likodingi y'ebirango byange nti bali abo bambuuza nti biki byoyisa ku muzindaalo ndiba mbirina nibo binsaba leero mbirina olw'ensonga nti bajja kugamba nti okoze ekibi ku muzindaalo nenga ne ntuuka ku levo nti buli kirango kyennanga ku lunaku lwakyo nkirina mu recording nti naawe bw'okiwuliza nti kyekyo naye olw'ensonga tetulina tteeka litwala buli omu alina obuyinza obukugamba nti tosasula musolo n'akuwaabira nibwo banga tolina nsonga era nva waggulu nga ngamba nti tubegayiridde abavunaanyizibwa gavumenti etuyambe etutereke etteeka eritufuga kakati kyembuuza obuzibu gwe bakkwatira bagamba wakola ki muzindaalo bakukwatira ki bwe bajja okukwata omuzindaalo gwange bangamba kikwekweto kiri wamu kyamizindaalo ne nindirira naye ngaomwagamba nti ogwange gyeguli ogwange nagutereza ani abagukwata bali ba UCC ne bagijjayo ne bagamba nti omuzindaalo tugututte lwa nsonga ensonga gye bampa nti kikwekweto kya buli wamu kyaggwanga lyonna kampeeni zaali ziwedde naye nga wezaaliko tewaaliwo yakwata tewali n'omu yajja era bajja kati gende mu maaso mukola omulimu gwa ttembo bwekyali tugenze mu maaso sebo w'emitiyana emizindaalo ozobuzibuliddawa n'aba UCC kuba bebaleka bebazikwata bazikwata mu kiseera ekimu kati mu covid wano gikwajja mu kampeeni gikwajja bwe biggwa ebyo byonna nga bagijimba kizibu kiririddawo omanyi mwami siraji abasajja ba UCC bano bali smart ate nze nina omusomesa eyansomesa n'aŋŋamba smart people don't break the law but they just bend it kati abasajja bano olw'okuba bali smart nnyo tebamenya tteeka naye baliwetako katono bwe baba baagala okuyitawo ne bayitawo kati abasajja bano bwe tutuuka okukola nga temuli bibayamba ng'abantu nga bagamba temuliwo mu mateeka olwenga etteeka likola nnyo
kati we batuuka ekiseera nga batwetaaga nga balaba nti ebizindaalo bino we bitali tetuyina ssente zigenda sasula bulango kwetooloola ggwanga lyonna nga omuntu ne bw'aba ali mu nnimiro akawulira ne bw'aba ali mu kisenga akawulira ne bw'aba talina masannyalaze akawulira naye tuyina kukozesa ba bizindaalo kuba ekizindaalo kwero seemu kigatteero si ttaano zonna ne ziwulira gwe ne oba toyagala biwulira kyo kibireeta mu matuugo kasitagaba malamu era ofundikiro gyemu omulamwa awe etteeka balimenyako ne biri ebyo ganti muko temuliwo mateeka ne babyerabira ne balimenyako bo ne bayitawo fe kye twagala ekisinga okuba ekirungi batuteerewo etteeka mukulu yisima kya person waali ekintu kino bakivuge ne minister ja etteeka liguke abantu bano batandika okukola nga teri kwekaanya teri na gamba nti gwe toliwo mateeka kuba tujja kuba tuyina etteeka eritufuga weewaawo lijja kuba wansi w'eryabwe ddene eribagatta mwenna aba rediyo naye nga naffe tuyina eryaffe mwe tukolera bwe tunaaba tetuyina tteeka ne bwe tunaakola tutya ekiseera bwe kinaatuukanga nga tetwetaagibwa olwo tetuliiwo mu mateeka naye banaabanga batwetaaga nga bwegaye nti smart people don't break the law but they bend it era bajja dibendinganga batulete tukolenga teri atugambako nenge ekyamazima ebizindaalo bino biyamba kikumi ku kinnaakyo sina bizindaalo radios okubyalo zino community radios fe tubeera mu byalo amawulire gammwe ge muteekako abantu tebagawulirira ku radios ebaguze maduuka omuntu abeera uwe nga awulira ekizindaalo nti Bukedde mbutikize tumbu kusatu nga bagawulira ku mukaaga nga bagawulira ku kumi nga bagawulira nga talese mirimu gye oba mulimi alima oba afumba oba muzimbi oba asigala ku mulimu gwe naye buli kimu ekigenda massa akifuna butereevu ekiyinza okuba ekizibu ennyo ng'ebizindaalo ebyo tebiriiwo kyekyo Mr. Siraj tukyagenda maaso tuwuliza nsonga za mizindaalo kiki ekibatawaanya ne UCC muganda wange gw'omukuba abeere mu bantu kiki ekitawaanya abantu bano ne UCC mukama wange UCC ndo zirina okumanya nti buno obuyiya nabwo kati bwatandikawo emirimu mingi nnyo mu ggwanga wano nga weegiri naye nga tegiri mu mateeka okimanye bulungi nnyo mukulu Siraje nti bodaboda tezirina tteeka lizifuga okimanye bulungi tiwali kagubeere musolo musiteekanse mu bibuga byonna byonna tosobola kukwata kwa boda n'omusolooza musolo omusolooza musolo muteeka ki kubanga bodaboda zagenda okujja mu local government act mwali mu bugaali era mu Kampala bodaboda evugira bwereere nga tesasula wadde kikumi kya state council naye omulimu kati gulimu abantu bangi mulova ziringa miliyoni satu Uganda yonna so zenze kyendowooza nti abantu luli balaba nti waliwo obwetaavu bw'ekintu government ovaayo kubalungamya nzenja kusaba nti UCC omukyala ng'agezezzaako okweyamba n'ojja n'okwata omuzindaalo gwe n'oguteeka wali ebugoloobi obuzze emabega bambi banga tumanya busente bujja gyaba gyakola ki gyaba yabujja nze nno nsuubira nti UCC essaawa zino ekwatagane ne ssentebe kubanga kintu kati kiyambira ddala community Pulezidenti Museveni we yabadde ayogera era ye Pulezidenti Museveni nalabye nga bwe yabadde ayogera nga bwe yawulidde basajja be nga lusoke baani abaafudde nga ye alinga agamba nti waliwo emputu y'obutawuliriza kye mbagamba Pulezidenti Museveni eggwanga lijja kusigala nga limumenya kubanga ebiseera ebisinga infomasoni zaayogera tezituuka ku gulaawundi infomasoni gy'oyogedde ng'omukulembeze bwe tatuuka ku gulaawundi kitegeeza abantu basigala tebategedde ky'oyogedde ze Pulezidenti Museveni manyi nti tewali kimukwatako n'akimatira bulungi nyo n'atakiyisaamu nja kusaba ssentebe ono asala amagezi aganoonya paalamenti paalamenti bweneemulema anoonye kabwejumbira yennyini nyini amuguze ekirungi kya community radio kino kijja kutuyambako ne projekiti nyinyi nyo eza gavumenti nti COVID agenda kukyaveewo naye waliwo projekiti za gavumenti ezitambula ogenda n'otuuka mu bitundu nga gavumenti yaweereza ssente naye ng'abantu ssente tebaazimanya kubanga abakozi ba gavumenti tebaazoogerera so eddagala limanyi okutuukwa ne batamanya nti eddagala lize nebatkwatya nga balibbye kubanga tebaamanya okimanyi nti amalwaliro gookya amadagala nti eddagala baalyokyeza abantu tebaalikozesa nga tabantu bafa endwadde so nze ndowooza nti UCC ereme kuziimuula pulogulaamu ya community radio zino mulimu kati abantu bangi nnyo kumpi kati buli kyalo kirina community radio era nja kusaba ne chairman akunge buli kyalo ekitaliimu radio
ledi yeye tukemu. Tugende runga tutuare chuani kubanga batuare chuani ko ku UCC. UCC jule. Kati akulia UCC ya kumanya. Komite ledi ya chitiza kati guafu kila dara mulimu. Ni hati ya simu limbo kanti. Obweleza. Eri abantu. Kati tuina projekti ze miogeza ze tuineza community policy development model. Nera bantu wajia kuzitegeera. Sate buo kwata komite ledi yuzi. Nwaka wane buliru naku. Mwogere ku projekti ya government ya elimu chitundu. Abantu wasi simuka. Abantu bajja kusisimuka. So nze ndowooza UCC babeere bazadde bakwatage ne ssentebe bafune etteeka eribalungamya baleme kukola mbumenyi bw'amateeka nga bula ababbo. Obuweereza bujja oluusi gavumenti okola ebintu ku bitundu abantu ne batamanya nti gavumenti yekikoze. Yes. Nga kati wabali omusawo yatugamba gyevuddeko katono nti gavumenti esindika sente malwaliro agoba nannyini agamu gayambeko nete tukimanyi. Ate mukimanya ze gali kati nze enansala nafunye sere z'emyoga naye n'abantu bakimanyi era se bujja kumpa omukisa nkomewo njogere ku bintu by'emyoga. Wazifunye nga gwe oba nga chairman w'abemyoga? Nga chairman w'abemyoga. N'ozitereka oba? Gye ziri ku akawunti era we batugulira bwetu mu muggalo. Nja kutani naye abantu tebamanyi. Ate bamanyi bategedde batya? Zaki ezo za kitundu ki? Za Nansana division. Balina kutegeera ku kizindaalo. Balina kutegeera ku bizindaalo. Nga nze nkwata ne radio z'okuya ne mbaga bannaye. Buli owakatala ayagala sente ajje essako eryawo. Owa bodaboda ayagala sente jangu oli mu ssako yeri wali. Owa restaurant genda mu ssako wali. Ezo radio zirina okukola. Kubanga oteeka y'akasente katono nnyo. Okuyisa ekirango kya sene z'emyoga ku Bukedde sirina sente. Kubanga tebazimpa. Naye ate bano olw'okuba ba ku kitundu nteeka y'enkumi ttaano. Abantu ne bategeera. So nze ndowooza nti mulimu gwa maanyi nnyo guweebwa kitiibwa guteekebwemu amateeka agagufuga bagutambuze eggwanga litambule. Kubanga ekitundu ekirakinga communication yesobola tula ti ne COVID atandise otukunkumula abantu baasooka ne banyuma kati bawulira amawulire matuufu gakwatagana ku COVID lwakunyoomereza. Naye omuntu bw'amanya nti akabi akali mu kino bw'okola kino nakino ojja kufuna ekintu kino nze ndowooza abantu baba bwagwa mu nsobi abagiguddemu yekka. Nsonga ya mizinda loba radio z'okubitundu ze tuliko tutanya lwaki tebafuna teeka kyeki nemese teeka sentebe kiki ekisibye etteeka eryo mwali mulikoze ko bani mfunye nga tunagenda kuteeka njagala okwongera muganda ngono wakomye nti olwaleero oba oyagala oba toyagala community radio eno omulimu gwekola kwanga omuntu ajja kubukedde kwa oli ayinza kugamba emizinda yo gino ate girwanyise radio stations ne TV tejiri nawe bikwataganira. Tewaliwo muntu ayeta kirango nga yagala wennaka wakimanye owemityana akimanye oweruwera akimanye nakyeta ku muzindalo gwaffe aleetawo ekyo kiba kyawa. So kyawo. So gavumenti ate abantu besinga okwagala okuyamba naddala nga mu byobulimi beba abatasobola kusasulira amasannyalaze beba abatasobola kusasula mwezi gwaki gwa TV ngera wabalaba ayimirira bwati kuduka nalaba agabuutikidde kubanga agabuutikidde bwe gatuuka buli alina TV agitumbula kati naayita mu kkubo naye naakola ki naawulira agabuutikidde kati pulogulaamu y'ebyobulimi bwetuuka agenda kubukedde ttu ng'eriyo muziki oba okitegeera oba eriyo olugambo kati ye naabeeramu ekyo kati ono omulimi ono natafuna mukisa kutegeera kiri kya byabulimi kikwaki kubanga talina busobozi bweterako ki TV. Saate bw'abeera ng'ali ku muzindaalo ne bw'aba ng'ali mu nnimiro agenda kibuli agati waliyo omusomo gw'ebyobulimi omulimisa akola ki ajja. Nze nga ndowooza nti gavumenti yandibadde etwekwata pulogulaamu zibwe zityo nti bw'abanga minisita ze nga yasomesereza ku Bukedde agenze ku Abani agenze ku mpuliziganya ezo nene nga ye kwasomesereza kakati leka omulimisa ono ow'okukyalo kubanga omulimisa ow'okukyalo bw'anajja nga weewaffe eri Kalangaalo weewaffe Mutetema bw'anajja ow'eggombolo eyo Kalangaalo olunaateekako wano ku Bukedde TV ng'owemuko najjaku aga oyo omulimisa w'e Kalangaalo so nga ate byasomesa ebyobulimi naye bimukolaki kwataku kati ye aba ayagala kuwulira ku lediyo ngu omuntu oyo ayogera kyayogerako bonna kibagattanga bannayuganda nga si nga taga nti ono omulimisa ava gindi
Katika bantu chiva chusa. Zole ndio zili meka. Tuina emizindalo. Ejisobe nkumi esatu. Tuina emizindalo nkumi esatu mulu nana. Tuina ajili registered. Mwa members. Ba members avali registered. So nga teri yoba anji ya batali. Nga na teka li ukenda kugamati. Kamugali. Era UCCA ino kujane kolachi. Ne mugali. Ati tituwa gala ba mugali. Fetuwa gala tusaba UCCA tuwobu funa anjizibwa. Etubegeleko. Etubegeleko kubuyinza bwayo. Tujikwasizeko ku community radio zizino. Nti omuntu waba yakoze ensobi nga tusobola okugenda yo ne twogera ku nsobi ye ne tumugamba acho nto chikola kwanga nze olayo nchikoze okutuuka ekibiina okuba nti kinene bwe kiti mwamisiraje entambudde eggwanga lino lyonna tewali district mu Uganda wano gye sikuwanga mu lukiiko lwa mizinda district zonna ze tuyina ani abakola ke fitina Ababa bantu just alimese ensonga yamu. Saagala nnyo kujja ne abasika. Wanga abantu useba bawandikire baruwa officially ne boogera namu. Nga oli musu. Simanyi ekyamazima tetumanyi kubanga nga omukulu oli bwe yakugambye nti omuntu bwabeera nga ali smart takola ki? Yabeera kizibu nnyo okugamba nti akoze ensobi. N'ekyamazima nabo bennyini bw'oyogera naye nga toli nga bwe mwogera nabo nga temuli ku muzindaalo bakulaga nti ensonga bagikola ki? Bajetaga. Era mu mwaka gwa 2011 nga twakava mu campaign president yayogerera ku muzindaalo gwe Busunju nayogerera ku muzindaalo gwe Lugazi nayogerera ku muzindaalo gwe Kayunga kwe yasabira akalulu ne 2016 era yasabira koki akalulu ne ebiseera ebyo batufunyeyo ne bago UCC yabaga kwanga UCC yoye nyini ye ino kutula nafe tuteke batubuze muloza twandikoze tutya kino twandikoze tutya then tuchisitwe tuchiteke mu ministry kubanga kino kitongole kya government ekyetengeredde chairman ngomaliriza ngamaliriza kicho gamba minister nsaba minister mama owekiti wa Joyce Bugwao mukama wafe owekiti wa bali omunsi babasiite basinkane ebaluwa zafe tubaluwa zafe tugenda zeta ku mande tugenda tweka ebaluwa ku mande ezisaba enteekateeka yokutusisinkana olokuwa tuli mu covid tetujja kujja banji era tujja kufunayo abantu bameka bano babatano tujje tukusisinkane tukunyonyole enteekateeka yaffe oluvannyuma lw'okubanga enteekateeka yaffe tujikutegeezezza tusisinkane ate n'aba UCC tusobole okulaba nga mutukolera etteeka eitufuga ng'abemizindaalo tweme kutwalibwa tutyo kuba ekyamazima mwamisiraje omuzindaalo guno omuzindaalo ogumu guyimiriza omuzindaalo ogumu kubanga tukolerako ebintu ebirala ebyenjawulo naye ng'omuntu asinzira wano ku ki ku muzindaalo ate bwetubeera ku mizindaalo bantu batubeeramu n'obwesige tutoyogera mwamwamwa ofiisi zaffe zisangibwa Namasuba okulirana opposite ne Freedom City oba ubayite wanna mata olinye taxi kati wakati taxi nakuzo tezikola ogamba ngenda wanna mata bobo olinya taxi boda nga osobola okufuna omukisa n'olinya boda kuleta osobola okuba nti nno owa taxi omuganti ngenda ku Freedom City katuli opposite Freedom City ennyumba eyamwe batyaga green awali akati mu lujja oba osobola okuba ku simu kubanga yo esimu yebeerako obudde bonna bobozi agala obubaka bwisa ku WhatsApp obanga okuba bukubi baku WhatsApp okuba 0755 87 301 abali kwe MTN 0782 5 9 8 9 ogenda kuba oyogera ku televu ne ssentebe wo kati ensonga yonna bwona obanga oli mukono kubanga mwamisiraje buli luguudo tulinaku coordinator era coordinator alina olukiiko kati nankwate tuli mu covid era tusobola okuyamba mwogerera ku zoom yes era nina omukisa nti ndi omu ku bantu abatambula okusobola okusupervising emizindaalo egyo okulanga tegikola nsobi kubanga omuntu asobola okukwata omuzindaalo n'agamba emmere baganyo gireeta mwekalakaasi asobola okikola
Nolecho tetuchikola kwanga mikwano jaffe tugeza ako kuba kumakuma era nsaba government afande sale tata tukusaba nawe tukwatire ko kunsonge eno munna tusaba boba kugamba mwa misiraje nti omuntu ewa siraje musuko ewali etoke kakati gwengo gano kugera kusukula siraje kale ensonga zonna zaba mizindalo government ndozo ulide na vunanyizibwa obweleza bwa abantu mizindalo jo jitugasa ze radio za fezo mbitundu zituyambako ekintu kinene nyo mukutwala obaka eri abantu baffe program ya Omudaala bwetu bwetambo de tulete ensonga eziruma abantu era tukusaba osigale ngola Bukedde TV ate n'omulundi omulala be siba bulungi weraba.